Orukiiko olwo lwaba omukyombeko ky'ishengero ery'obukama bwa Bunyoro Kitara. Mugenda ne mwogera mu bitundu byaffe ebyokwerinda tebuli bulungi, mulimu okubba ente, mulimu okubba embuzi, mulimu okukwata abaana. Biva ku ki? Bikolebwa baani? Mu budde ki? Okozeewo ki? Bajja persons abakkira kutalebaniza lisiti ero. Ha polisi awo tebawaawo. Omuntu wange, omuntu wange, kandi omuntu ayigire pikipiki bamukwasire musuma. Bamukwasire na pikipiki. Iwe kya persona ekikusibya polisi n'osaba bondi kikikira. Mureterwa aliyo na itoro rihanga okubagabugana na bachairman b'ibyaro byona okubijusa obujunanizibwa bwabo omukweraho polisi okukyendeeza emishango mu bantu. Oli navaayo nayubira munamazi bukubo oba mulyango sikya bugunjufu oli okuvaayo ng'alaga munamabeere olujjudde. So mwenga abakulembeze bwe mutuuza enkiiko muba mubuliriza obuzibu n'okusomozebwa abantu bwabwe. Kati kyewali badde ombuuza omuntu bw'aba akweyambulidde okuluutira. Yashaba ba chairman okutahuza kote z'ebyaro ezirukuchwa emishango emice ng'obutiikiriza na bw'amaka emishango y'obunyagi abarukugambura n'omubyaro na n'endiijo. Tukisanze ekyokulabirako kyali kibaale ewiki egwe ewedde LC olw'okuba nti oli yeegadanga n'akaana akato be baamulonda yateekawo embeera eremesa poliisi okukola ogwayo. Sebo nyabo ojja kukwatibwa olw'okulemesa poliisi okukola ogwayo. Mukama wange, wabaawo abakazi abasajja abaagala abakazi b'abandi. Namwagala ne batuuka okwekangakanga nja kutta nja kutta, oba olumu onaagala okutta banne mutubiraba ku mativi biki nga bali batiddwa. Ekyo tokiterezezzaamu tukikoze tutya? Really, you traffic people, you should really be professional enough. I will soon run out of patience and we may really not have a good day together. Stop harassing people. Stop harassing people. The president fully opened the economy. Why are you harassing people on the road? Amakuraga gashakwa Ambrose n'wagaba.